Eno ye program Ezra Project no musumba Sabina Kagwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit chenda mukaga katonyeza mukaga fama mukaga yera zigwe amina nyusiro tuli ku Spirit FM chenda mukaga katonyeze mukaga nakuzomwezi byabiri mu rumu obalero nakuba Sunday omwezi guno gwo mukaga mwaka 2022 mkuru wa mpambabuza kubatuze mkama hiva zibinyabo Uganda nina anti go to chikili disivu batusala mkuru wa suzo tanu sivu na sivu ulungi sivu ii ate gwe mwema mazwa mkama nuluwari lalu keseza nina njabo yogende ndi nakuzezo umaka gugende ndi dali lalu kutolo mtokela dala nobody anticipated in Chimichinzo, who we are to illuminate and not to be Gidam Wango Kama the Prince of Kujula. No later Balunja Basuliza, United Sins of Kuiza, with the programs of Fake Spirit FM Kilamka to Zemkaza Sunday, is a project with Vila Mukweki Vija, Evia and Dikiwa, to come out commanding the Rooks at two, a Sawi Vila Namba, which will much am Kamafi, and the program that you much am Kamafi, Yazara is a project. So, no Rachel. I was the bottom to Kanafi in Yakaja to Major Kumpeo, Sumba, Fatu, Fujuki, and Naka Kumi Navy. Kunagi no Kumara Hot Kalenda 2020 and Kugam, the Naka Kumi Nessa, no Rachel. Kumuza, at what da man, at what dexa, no Sumo Zubo Gavizuma, which Kokurabanga. To Vera, Nemendera Waiti, what do I have this back on a what technology to move as anti, so what the Kumi Singapore program name, Sabo Weber. Amina sio. Hii mganda ya chukula yunda joli tukula msiza kwenye njini habi boa mzeiru zila ni mamba tukula msiza kwenye makubu ya kuja salo kanga vene kuja wange butai dee nabali kuno nabali ya vunaira kituwa nabude buonje yetu wala msiza kwenye njini minaji msini yukuliza mwete gede habi ntao wala msiza kwenye mkoko njeru tuja kula wagana chirinya kabalagala kauku kusoso vlaifu tugezi tulundu zile batu vangi na yetu wala msiza kwenye njine diaspora mwete gede norecho benkula na wuna mwema absa banka manyichi kulika haba uli zebi nitu vino mkama batuwele omikisa noza mkama wani siza kogele ya kusengao senga yunia kira mundekele kari mkutumi de senga wa kogele ko ne mama aneno mwami no mchala msisi era majeyo so mwengele jawo ya kutumi na nyo nangi mama wange na longu na gai nae mkama akumbe mkisa halusabi kari atonda afumiza ntulio na tukumi wati masobo mwiki nejiwe wazanga tukumza tukumi chikima kubanga ndiyo na tiri alinga kwenye tiri akweka na baibu mboko gila konti tiri kibela unwa tutegebe bilebe na wite kateka ilo manjise mwanafe tukwe wazanti mbilo vino watu teka teko kwe ya kote tukola tusaba sebe tugendo kwa gila no kukabala no mbili kwa gubi uliza bituga sefe fengini ababi ogila mbili kwa kusto gule yewelo kuri kuri gambo vino so kule tobulese mpaka no kwe panga nini nga tule ite no kutegela no kumanya suburo kutamulo blambo no kwe chukwe style nga butu nyumila nila butu le ite na ama kuru okitanyos kusto mkamaafi nani ya ndo za kanku sabi uwe alantu kalikapu wakatono tenu ndio kenta ntandule vigeri kare sivu tumaze banga tucheto ya omla magumu akaguno tuliku omutu mnene ugamba ati great minds study scriptures obongo oboji bwekeleja ibya wadikiwa banteleza mzee wa yangamba si kusoma busomi wabula kwekeleja great mind study scriptures nili scriptures webya wani kwa wetuogila ko ye bible abasanzi sivangi wogila chino wogila chili bible ye gamba boji somo jitegela chinzo kule yangori omlawe yali mchigari nga atindi zoru gendo na ye filipu mwewa mkama mlunga na usaya vyo somo vitegela tate na vitegela nga atu wali anyambi na kutuwaza mkamani atu ya mbiyo kulava ngewe nitu bitaputa ya tu vitegela vla so na kuzoto wata nika kueteka
nekisa the grace and the law and the grace na ye tuze tulondoka na tulabenga twebaza mukama nti lwa magezi agagajja nti bitugeza ko bigeka mu budirisa mu budirisa ke twaita framework ni tujja mu principles no tujja ku process emitendera then ndozo lwalero tuina kitugenda okubandula ko saagala kukisoso tuba mukama nga ajja kiteekawo naye tuliteekawo wetyo okuleetera abantu obwangu bw'okutegeera n'okulaya ebintu bino n'olwekyo okukola kasitamale ka sande wedde bukwata twali mu processes Katonda endagaano ze kenasinga okukwata nnyo nti nno endagaano za Katonda ziri relationships ate relationships zino teziri automatic nti twayogera nti relationships with automatic miracles signs and wonders kugamba oteekwa okuba nga olina naye byoteeka okukola then ebintu bino nebikola ki nebijjao netwogera ku kaamasanyalaze gabeera ku kyalo naye omuti gubeerawo naye naawe okola step y'okusaba amasanyalaze ngowayalinga ennyumba yo then noweka ofuna ki amasanyalaze ate akasemba ne tugamba nti God's covenants have guaranteed outcomes kugamba bw'otunuye endagaano enkadde kwaliko emikisa n'ebikolimo oba ebikolimo n'emikisa ne mu ndagaano empya tebiri automatic ebisuubizo weebiri naye oteekwa okuba nga olina naye ekyokoze okuyingira mu ekyo kati nnyo bwetugeere bw'osomako mu njiri ya Yokaana tujja kusomayo essuula esooka eddala yennyini olunyoyo 10 ebbiri tugamba nti eri abo bonna abakkiriza mu linnya lye yabawa obuyinza okufuuka abaana baani oteekwa okuba nga otutte eddaala okukkiriza so tekiri automatic nti buli agira nti oli mwana wa Katonda n'olwekyo ndowooza nti ewetu wetwali wetwogera ku mu process omwo mulimu ba implementers mu process flow ya Katonda mulimu ba implementers tulinamu application tulinamu ne perimeters ezitukungira ne exhorters ndowooza ekifaananyi n'ekitebe kyayo obudde njagala kakasukiro mukama wange tubandule kakati tunaatera okumaliriza essomo lino eryava mu kibuuzo ekyabooluganda baali baagala okwongera okunnyonnyoka enjawulo eri wakati w'etteeka the law and grace ennaku zino enjiri ya grace ebuulirwa era ekyamusiddwa nnyo oyinza okwoza kikintu kipya naye si kipya grace kyekintu ekyatandika ne mukama waffe Yesu era enjiri eyo yabuulirwa yonna yemulaba eyo ye grace era Petero alina waatuuka n'aga nti njagadde mutegeere ng'awandiikira abantu mu bbaluwa eri esooka n'aga nti njamutegeere ng'ekyo kino kyonna kyekisa kyani kya Katonda naye ng'ayogedde ku kubonaabona ayogedde ku mitawaana ayogedde ku birungi ayogedde ku kuwulira kungi ekyo kyonna kye bayita ekisa kya Katonda nno mwe twajja essomo lino leero tugenda kwogera ku consummation in the relationships consummation in the relationships luli twetwogera nnyo naye kati in the relationships oba okulya ebyasuubizibwa oba ebisuubirwa mu nkolagana eno kubanga endagaano za Katonda twazifungira zonna nga nkolagana ya relational alina baakolagana nabo atali mu nkolagana eyo ne bwabiyingiramu tafunamu oyinza okwenyigamu oba tuyinza okunyigamu abantu mu bintu bya Katonda nga tebali mu ndagaano naye emitawaana egiddirira gyekyo ng'egy'abaana ba Isirayiri gye baasanga bwe baava emisiri bayibuli egamba nti baava emisiri Isirayiri yonna neva emisiri ku kiro kiri bwe baanulirwamu naye ne mwegattamu ekibinja ky'abasenze mixed multitudes abantu bano bayinza okuba baali mikwano gyabwe baana bawe baazannyanga nabo waliwo ekintu tebaali bamisiri emisiri tewaaliyo babebulaniya bokka na bamisiri bokka naye n'amawanga amalala mangi agaagendeyo Isirayiri yagenda emisiri lwa njala Katonda ng'ateesezza bajja kuva eyo naye eriyo n'amawanga amalala agaagenda okupakasa bagenda ku byabwe abaafumbirwayo oba abaasikatiyo bwe sikatizi
abali mumbele tanyuma kataka dini saka furuma kala vika na waga ni mulaba wanitugenda kana nina kutugenda na mu mosa tabakova so ndo za chari chizi woku wa ulaba na wazena na waza kule na waza kule mbuna ni waza ambula yesa ngangichivi nje chucha kule mbeti mulimu abantu wabata kule abo katonda buwala gani nda gano seba kuata ku buba ni mchimi mvuri ekanisa ya lero kanisa ya lero era Bible yegamba nti ekibinja kyabasenze ne batanula okulukuwanira ennyama be baatandika oluyimba wano nga tebikyanyuma bino nga bibulamu akatono bino nga tebiringa eri twalyanga wuteenaga okkakkananga n'emisiri yonna Isirayiri yonna ekaabidde wamu ne balukuwanira ennyama ne bafuna ekizibu so si kirungi kukakaatika muntu mu bintu by'atategeera kyoba nti okulokoka kuno tekujja na kubatizibwa mu buto era okubatiza abaana abato kikiva kibeera ekibi I'm going to go to the house. Bifuanagana ngo mwalo mkwe wana mwingiza mwaka jigendo na mtaji ya kula bilida yenga tachiuli demo mwakima kwa watu keo na asanga disappointment yengu mamu wabamu keka mchini yengu lekei vigele jini mutuare zamba asala u amala kutegi laki agenda demi lakili zo kigenda ila babu uza Rebecca mjono agenda na atula muwabela nebi auli demo mtaji ya kwa mwaka ninja agenda ila tevi ya muziga ilabi ya sengi ya sange yobutazara ya vigumira ngegele kaburunji so wetunda kusiga mchino consummation mwere chitugendo kufunulira enda gane zimeza katonda zili na framework zina tulisadimila zina akadimisa relationships zina akadimisa kati akola gana nabani ulia li akola gana nabana baisa kati akola gana nsio na okay aka no round principles enono weziri ngezali balize balina nawe ndagani nje bayinaki enono waliwo pattern twine byokulabira ku bitambula bitye enono zino zitambuzibwa zitya twina gwezinzo okulabira ko byokulabira ko weziri bingi mundagani mpya nawe ndagano ki kadde ate bova ku pattern waliwo process enji ebintu ebiteekwa okuyitibwamu okutuuka ku kiri ne wagandi ogenda bulaaya uwe wakabuote mvulini na uzuku kango mbulaya neda waluo prosesi yoi ino kuita mvulini kutala visa ba ino kukiliza ba inzo kujikuma ba inzo jikuwa ne waga andiko mbulu na kusatu elezo na prosesi ino jikola nolio kogena criminalization ni noge no kula tiketi ya nyonyi nolio no tekeka nolio nkade wawole wawoto lulwangu ugenda denima denima ee gina ne visa aa Sanga Kubanga, what way we take off for the work or change the automatic in your game or changing them. So, next process your Nangi with what a cocoa to write up consummation, a king to Kuchiria, the Mutiraba Kudachi. I had not to gain Dakutu Nurida, a Yokura Virako, a Yais Rail, then to Nurida, Nafsam of Kanisa. Yangan Zaman Songazino. The consummation, the experience, the people who are not able to do it. Era enkolagana eyo agyolesa obungi bwayo eri abantu abalala beboloddewo kati omulokole n'atali mulokole bateekwa okubaawo enjawulo abantu batunuulira obulamu nagati obulamu bano we balina bulungi kamutya tufalagana ne Kristo tutambula bwe tuti kyekitukoza kino era kibatufuna omukisa okufaanana bwe kuti so ate expectation of the relationships in the covenant are fulfilled to the dot. Erisubirwa bituukirizibwa
katonyeze ku katonyeze sibi muna bimu nebyo nina era bwe tuba tusomye kitabo kyokuva Katonda agamba Musa nti nkulabikidde ogendo gya abaana ba Isirayiri Emisiri mbatwale mu nsi gye nasuubiza jjajjaabwe bajjajjaabwe ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki amakulu ensi ennungi erimikamu ebintu kubanga famu n'ebimuli waliyo ebibala ensi ekulukuta n'amata sinti gakulukuta bukulukusi naye ente ziri omuddo ne zibeera bulungi ne zivaamu amata ng'egaali amakulu g'ekigambo kyonna ensi ennungi ekyo kyatuukira mu Yoswa essuula ya 21 oluyirirwana mu essatu Yoswa essuula ya 21 oluyiriri olwana mu essatu ogenda kulusoma kubanga lukulu nnyo Yoswa chapter 21:43 eyo katulusomere ddala kubanga twakola nti ebintu bino bituukibwako oba birooto kuroto olunyiriri olwana mu essatu Mukama bwe yawa bw'atyo Abayisirayiri ensi yonna yalayirira okwa bajjajjaabwe ne bagirya obuya ne bagirya ne bagibeeramu Mukama n'abawummuza enjuyi zonna nga byonna byalayirira bajjajjaabwe so tewali muntu mu balabe baabwe bonna eyayimirira mu maaso gaabwe Mukama yawaayo abalabe baabwe bonna mu mukono gwabwe tewali kigambo kitaatuuka mu birungi byonna Mukama byeyagamba ennyumba ya Isirayiri byonna byatuuka otumazeyo paka kwana mutaano byonna byakola ki byatuuka they possessed it and settled in it keno ka mubiri kambu nnyonnyole they possessed it baagirya ne bayibeeramu abantu balokoka ne balokokera ddala ne banywerera mu bulamu bw'okutya Katonda si kuyingirayo ne bafunayo mukisa ate ne bagambye ate twakyusama ono tebaalya bisuubizo ate era ne batuuka ne bagenda bya nedda baagirya ate ne bagirya and they settled omuntu n'alokoka naawe obujuzi nga Mukama gwamuwa omukisa n'awangala n'omukisa ogwo naye guno ogw'obujuzi bwe tuwa amangu nekikyamuka Mukama yampadde akamotoka ate omwaka ogujja ng'oyimba bizu waliwo ekikyamu waliwo ekikyamu awo eyali akulembedde okudda emabega waliwo ekikyamu tekiri ku Katonda kibeerako ffe abantu agamba God's covenant have guaranteed outcome yes kikwayogerako nti sikuli omukisa guno oba obulungi tebuli mu miracles yayenda kukyogerako olwaleero kanfune winkiteeka Katonda bw'aba atonda abantu teyabatondera byamagero era teyabasuubiza packages za byamagero ekyamagero kyekintu ekikolebwa nga kizibu kizibu okunyonnyola kisusse amateeka ag'obuntu aga nature okugulu okubadde kwewese gwe kwegolola ekyo kyamagero omucungwa bwekumerera ennaku bbiri ekyo kyamagero ente bwezaala abaana abana nekitukiike kyaki kyamagero kubanga nakirale ezaalaki omukazi bw'azaalira omwaka wiiki bbiri ekyo kyaki kyamagero kati katatondanga bantu n'abasuubiza byamagero tikiri mu packages ze naye abasuubiza obulamu obulungi obuliko obulungi obugenderere ng'abantu bassa mu nkola ennono ez'obulamu ziyateekateeka batambuliremu babeere n'obulamu bweyagala balina okusiga tebakungule ekyo si kyamagero naye bw'ogenda n'osiga Katonda avunaanyizibwa okulanga enkuba etonnya mu nnimiro eyo osobole okukungula era bw'aba takoze ekyo olina ensonga y'omugandu wange twasize ate gwe mwezi gwagamba tusigiremu n'alyoka akola ku nkuba ye era ekyo si kyamagero kubanga enfa yagitonnyesa kati tubuyita obubonero naye n'ebyamagero bigoberera kati asobola okubireeta nga ye bw'aba asazeewo kiki naye nga principally abantu basindibwa ku musingi gwa nnono
nebe gendeleze nonezo tisa mungkola katonda naimi ya kutonda ganzi ya kubala bisho mchisa neche andiba dekigana ama gungu nega iteri ebibene bi iteri enzigene zita muli kubanga abana abantu baka tonu wate kwa kulaba buzibu kona wadebuba mbutonde boba ina kubela gungu wana wo mchisa katiju kandachasu ile nebe la guaranteed outcome buokola dana na hii omanya ndibija kuwa buru unji singa buokolo rutago ndana hii wakolo rutaji uruwe uwa inako njika uda chikemu kanyigeo nse kumuka nsemo kengaba ungaba tumani tuli nambika tui za kukela vokezi inoya gara kutuka inu wansi na tutegede kakabirisa tutegede nono tutegede patterns njeri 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 kutegede prosesi yavyo ebi ntuwe lili ebi kati katonde atoa angazo nabi ya bitonda angabirungi newa teko kubao engeje tubituka ho so hiliko tuwa agenda off air netuwa gila munga chigulawe ya tugamba ti olizo okulaba working ya neighbor nga answer jesine nti eri 18 kati 18 mkutegela kukuba tulaze working baku gamba show the working kora. How do you come to 18? Utusotia kwa 18. Gokwata wakwa sikumina muenda tola kee munu ufuna kumina munaana. Nuri ya hizi ukuba ya kufisiza satu wenyundi mkaga ukufune kumina munaana. Mbanga ya gabe ziza mwa satu mu mkaga ukufuna wenyundi kumina munaana. Kati utuka kutu siku ansa. Sikimeni na kuzinyundi. Tu ebya magedo. Bige na kubwa tuka. How do they come to that? Kati kukuba we mikendila. Mekula. Ejitidua mokutu kakwecho sir. Kakati ya yensonge nkugo tisa segerecho mewe tuwela mchisa tuja kuwala kubanga abamu aba tapusa uvye chika siga aba wachibulila nyinga aba chitaputa kubanga sevira nyizo kuo gela vina mungu na abu wako nukumukutu ngantege debutala kaso kenjo gede basi kubanga aba singo kubio gede bebana aba bitapusa abamu nebaloza njiyo chisa kusajja lata kukola kitiji nebda buvunangibwa wanja ulo kubatu badi tulaba endagano za katonda zino zombi zifu anaganya obuchito wate kukuba hao wakadi obudini sa zili meni nono za azwe nono za endagano nkadesite nono za endagano ki mpia patterns tuzila bienti omuntu ainabi ate kukula nekatana ainabi ate kukula netulaba processes nga abantu bazi samu nkola bano kuvenisi okutuka munsi ensuubize n'okugirya bwe bajingira musi lwe bajirya baamala ebbanga nga balwana entalo paka lwe baamala okugobamu bonna ekigambo kusetolinga kitegeeza atudde wuno olunaku olusooka n'omwaka ogusooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogwokuna ne batuka myaka nga mukaaga yosa okutuuka okuwandiika kino ne bagirya ne bagituulamu. So waliwo na kisubizo n'ekimu kandabi ya subiza ekitatuukira amakulu omwaka gwayitawo ne balaba ennimiro zaabwe nga zibala kuba yanduliza emikisa gy'omu nnimiro ogwo omukisa gw'oku nnimiro tekutulika butulisinga mbeerenge nti osimbye obaera enkera n'ofuna nedda era osimba ebijanja bitwala emyezi gyabyo n'olyoka otunya obulungi bwa mukama gw'okunkute ente zaabwe ne zaala embuto ne zitavaamu ne batuuka okutunalaga nti wamma ddala byonna bye yasuubiza mu mateeka mundagani kitu wako lana ye tubira vieko neba kiki inga chimu kuchimu chimu kuchimu kati yali process yali court time kati wali kukandi consummation yen abantu wate kukua wange ibikamu yuwa huli tuwa burungi well communicated wate kukua wange abantu babi receiving babi kanyi zako azeba teko kwege ndezo kubisa mkola no kwege ndezo kona era bobe njini ababi sa mkola wewa kufu kusaba so sikuwa sabira tonyi tonyi ingira mso kone kete chika mbondo tu ingira mso siwa tu kukukita ne mbova teko kuhigo kwe sabira kubanga tuwala wali oliwe mbona marangu kujabio nina mkama vya kugambio kukola tono no hini ilanga maso keno mkandi mkama katonda wange mkoze vyo nanga ama teka ato wekaji norioko sala katondo kuwaji omukisa bwe tugenda okubuulira enjiri tubuulira ekigambo kya Katonda ne tuyimusa eddoboozi nti mukama Katonda nyweza ekigambo kyo n'obubonero obukola ki obwetaagisa tomugamba kunyweza kukola bya magero nga tena nabyogedde bye yakugambye era bwe bibaawo nja kubuusabuusa ani abikola bayibuli egeni
bali ne bafuruma ne babulira ekigambo mukama nakolera wamu nabo ng'anyweza ekigambo n'obubonero bukola ki obujirira eyo pattern ye process abantu yalina okugoberera wateekwa okubaawo okukubiriza kubanga abantu tudirira obulungi okubuyingira omwana okuvaamu dokita tunuulira emyaka egyali awo okuva mu kindergarten ande waffe kati mulaba nga bamuzaala ande mulabi nga amala ku primary ande kati muvubuka akokulima ande ajja kuvaamu yinginiya dokita omuntu ow'engeri yonna wabaddewo process naye ekyo kyemwatandikako lulina olunaku lujja okutuuka nga ande alina gyakola nga naawe naawe bwe yakeera n'aweerera kati oli musajja banka process ebaddeyo naye kyeyagenderera kyatuukira nti fees tezaamusala ntegerekese bulungi so twogera ku consumation eno oba ekintu kino okukirya tekibeera automatic nakyo wateekwa okubaawo ebikoleddwa ate tekibanduka bubandusi kiri progressive kiina emitendera mukiyite era kitwala time kati engeri gye twakijja ffe abalokole kyangu tukusabire bwe tukusabira olwaleero enkeera otuwira kyamagero tulima nnyo abantu ne tubaleetera emitawaana nzikiriza mu byamagero kuba katonda gwenzikiriza akola ebintu byonna nga bw'ayagala muyinzawo ebintu byonna era akola ebintu ebinsamaaliriza naye tansimbanga ku musingi gwa byamagero n'ebyamagero mbanga mbisuubira saagala kusuubira biri instantaneous okubanga kati njaga kulima nkokonjiri amangu ago ennimiro egenda kuba netta waliwo ebyo bwanga ettaka lyagala kwetegereza tijja kubyetegereza bwe bigimusa nja biteekawo byetaagisa bulibe bijanjalo lwe butunda abeere ffene ajja kutwala emyaka gye egy'okubala tandika okulya ku ffene akola ki awooma nkugambye nti katonda bw'alagana Ibulaamu yamugamba nti abaanawo bajja kumala emyaka 40 mu nsi engwira ndyoke mbajjeeyo egyo gy'amala kuyitawo era bwe gyatuuka katonda n'aleeta obulumuzi abo be yajja emisiri yabagandi batwala mu nsi ekukutana amatano omubisi gw'enjuki baatwala emyaka ekisukka mwana ekyo mukimanyi okutuuka mu nsi eyo n'okugirya ne bagitereeramu Dawudi yamusuubiza nti omwana wo alitula ku ntebeyo era yalizimba ennyumba ekyatwala ebbanga Dawudi omwana ono okumuzaala kyekyo kyokka n'omwana ono n'akula kyekyo kyokka n'okutuuka ku ntebe n'azimba ennyumba ya Mukama kyo kyatwala obudde era agandi Mukama atuukirizza n'emikono gye kyeyasuubiza kamumaake nzirusa emisingi Yesu Kristo yasuubizibwa abaana ba Isirayiri okuva mu biseera bibi n'ebya Musa bingi ndi musanabbi wakati mu baganda baabwe naye kyatwala emyaka 10 thousands of years oyo Kristo okutuuka nakyo kyali kisuubizo ne it was a guaranteed outcome kyabaawo Bayibuli etugamba Ebbulaniya esula ey'omukaaga olunyo lw'11 nti naffe tetuba bagayaavu naye tube banyiikivu nga tulabira ku bali abaatusooka abayita mu kugumiikiriza ne basikira ebyasuubizibwa waliwo okugumiikiriza bwe mbanga ngumiikiriza kitegeeza kyenjagala tekiika eyo sikirina naye nina okugumiikiriza kati obulungi bwa Katonda buno obulaganyiddwako mu ndagaano ze tulina buliko ebbanga ery'okugumiikiriza mu Efeso essula emu olunyiro olusooka okutuuka ku kusatu nzirusemu emisinde kubanja akakirozinga agatwaweebwa omukisa gwonna mu bifo ebyakulu Kristo Yesu ekyo twakiweebwa era okukirabisa tulina process gyetuteekwa okuyitamu ne tugumiikiriza ne kibaawo kaakati sebina nsobola okugambya emyaka 3 egiwera mu 3 gye ntambudde ne Katonda byansuubiza nga kyenjenda okuke ebimu n'akatandika obirabako era nsobola okutunza abaana bange nga nti kino Mukama yakinsuubiza kati kyenje nkirabe ebbanga lyonna kibadde mulokole mbadde mulokole kibadde kyange kibadde kyange naye nkirabisizzaako bino siria ayolesaaki mubiri sibyakwogera bwogezi lwaki twesigula kubanga Bayibuli yagaa nti yasuubiza muki twesigwa kati waliwo ebbanga awo mu bufunde consumation oba ebisuubirwa okubirya nakyo kiriko ebbanga ng'ogumiikiriza ng'okola mu nkola kyoteekwa okukola katonda n'aleeta kiri ekibaawo mu ntuuko zaakyo erinnakyo gwe yasuubiza okuzaala ezijja kumala kukula vubuke era ofumbirwe era ofune omusajja oyo era buzaale omwana n'olubuto lujja kumala emyezi 9 olyoka ozaala kyalina kyajja kupapya kubanga wakkiriza nnyo consumation ekola tayimu yaayo naye buli kyeyasuubiza kituukira nga bwe yakigamba singa naawe obeera mwesigwa mwekyo so nebwe nayogera ennyo tweyazizza nnyo ssebo ndowooza mu bimpimpi
Tugamba consummation, kugamba it's experimental. Waluo mwanyi na ziwa meta na kawuko forensi ya kubu ya kungine ni yaka jiseo ndi ya gamba abandu wa isi ya hilo mke kwari he promised them there was a promised land but it was not a safe journey by mwanyi si ya liyo na subi zida kwa Joshua nekale bunewa gena na wajira wala niba na babiri bone bakiriza ataba sajjala wangu nene bakiriza ndi muri muno kubatolinga bali basobola okujipozesinga nokusetolinga so bino seyanseya ngenda mukuru ya not going to say yeah why we kitagisa okola because if habitually one kwa consummation it is experimental tuino bilaga no wecho njagalo kuchiwunzika kwento nti tuina kebyo kukola na ye butubanga babitugandite babitugambye bulungi eranga nafe tubitegedde bulungi tujja kuleta okukyamizibwa nolwekyo tukope muganda afe Ezra bweyanyonyola abantu eyiri ekyabira abawandiikibwako ebyo byonna abaleetera amakulu bafuna okumanya n'okutegeera ne baddayo nga basanyuse naffe tetuma okulaba nga tuleeta okutegeera eri abantu baffe balimu okukoyera mbuno okwesitaayo katusabe Katonda afumize nti byonna twongera okwebaza nti nnyo bwetyo bwe twabitaddewo nga bwetaateekeddwa okuyitawo olwaleero tusaba Katonda afe obigaziye era bisimbe emmizi emitima gyaffe ababiwulidde ababyogedde era ababiwulidde tuveemu nga ssebo emitima gyaffe gisanyuse nga tuleeteddwa okumanya n'okutegeera okuko tuŋŋamizibwa omwoyo atuyambe ssebo okutambula obulamu buno kubanga si bukaluwo bwe tuba nga tugoberedde ennono nebyo ebyateekerwawo Katonda wange otufunire obutonde butuyigiriza obukulu bwo n'amaanyi go katubiyigireko tukole ebyensonga ebyo amakulu kuba society yonna otuwa ensi eno tugirye naye tugenda kugirya by kwogera bwogezi wateeka okubaawo bye tukola okulaba nga tukikungula tukusabye ssebo Katonda waffe omukisa ogubeera eri abaddu n'abasana bo yonna okuyita mu Kristo Kristo Mukama waffe amen. Webale kuli